ulira kano manyiru achi ngaba felika tuwa huku funi nchuka chuka manyiru achi olaba muafrika wano omuntu ayinzo kwe sohula yu nagambo manyi kambo umumuri okugenda okumulisa baganda baffe bano tubalage nti bannaaye eggwanga lyaffe lisebengerera likirira tulina okubaako ne kye tukola obadde okimanyi nti omuntu oyo amaanyi gonna ge yanditadde ku mulabe katugezejje n'omuseveni tumanyi ye mulabe ate mwana wattu eyandibadde amukwasa emikono ebiri amukwasa omukono ogumu kulwaki amukwasa omukono gumu guno omulala gusobola ate omutangira bano abanyigirizibwa kubanga ayinza okwata amaanyi gonna n'agamalira ku mulabe emikono gino gyonna n'agiteeka ku mulabe kyokka ate mwana wattu mu bano abanyigirizibwa bennyini ne muvaamu amugwa mumalaka amuggyewo naw olwaleero omuntu asukka emyaka 18 ng'ategeera bulungi nnyo oba mukyala oba mwami bw'avaayo n'aŋŋamba nuwa mutu ensendasenda nkwegatteko nuwa mutu empeweeta weeweeta nuwa mutu enjagaza ky'oliko nange nsobole okwegattako nve ku byenkola ng'omuntu oyo tali mu system nde ya gavumenti wabula muntu wa bulijjo nga nze munnange ndi wano okukakasa obwo obudde sibulina era sigenda kugamba nandibadde obudde obwo mbumalira mu mwana ali wansi w'emyaka 18 kubanga mmanyi kekiri nti political education yaggyibwawo mu masomero kekiri nti tetulina kiyitibwa civic education oyo omwana nsobola okumuwa obudde bwange era ne mmubuulira naye ate ne mu baana b'amasomero tubalabyeko ku zi speak day ng'abaana bakulagabe ya up to date ng'era abaana bakugamba tulina abaana abaasibibwa olw'ebyobufuzi ba political prisoners nti abasomesa batusomesa tebasasuwa abasawo tebasasulwa abasawo bavaayo ne bagamba banaye twagala tudiployingibwe ba intern doctors bakubibwa miggo abatu abamu ne babagamba kati be deploying now kati gwe sisobola kusendasenda kunneegattako gwe omuntu omukulu olwaleero avuga emmotoka yo oba kalundaganya oba booda n'oyita mu binnya by'omu Kampala omwo n'ogenda Kalimuko gy'okolera n'obiraba n'osirika oyagala nkugambe nti munnange olina okunneegattako olw'ebinnya ebyo ebiri mu kkubo naye ng'oli muntu mukulu olwaleero gwe bwe tugenda mu ddwaliro lye limu batujjanjabe ne tutuukawo nga tewali ddagala oyagala nkugambe onneegatteko olwaleero gwe yasituka n'ova e Uganda wano n'ogenda mu kyondo kya Buwalabu onoonye 10 naye ng'olina ne diguri nga ne kitaawo akutaddemu essente ne ssente naye nga mu kugenda watunda kapoloti kitaawo yasala kataka mu kugenda watunda ku buntu bwo okugenda ebweru onoonye 10 naye nga buli bisaanyizo obirina wano gwe naawe oyagala nkusendesende onneegatteko kyokka nga neeyo ku kyeyo gy'ogenza okucapa onoonye 10 nnyoko mukyalo w'alwala ng'afunyemu olusujjasujja herefe senta 3 herefe senta 4 walina okusooka okugenda okufuna obujjanjabi ayina keera ku makya saawa 12 n'asimba layini ku ddwaliro n'akatabo kaka bajeti lwasimba layini ku ddwaliro omusawo aliwo omu ku herefe senta 3 eyo oba herefe senta 4 kale katutandikira erefe senta 3 erefe senta 4 omusawo aliwogu omusawo oyo ajja saawa 5 ku ddwaliro lwaki
nje yandi badasula okumpi neddwaliro quarters z'abasawo government yagamba tegenda kuddamu zisasulira mazzi na masanyalaze ate nazo tezifaananika kitegeeza omusawo oyo ayina okufuna wapangisa wasula yandi badagamba nti omusawo asula kumpi neddwaliro nti baisawa biri sawe mwaina kubanga alipoti nze ndako ddwaliro agenda kujja ku saawa 5 nga waked nyoko yakedde ku 12 ali buli omusawo bwajja akolekoleko bakozeekozeeko zigenda okuwera saawa 7 omusawo agende mu kulya emmere mukulya mu mmere agenda kuvaayo saawa 8:00 akome watuule bwamala okutuula akoleyo kubalala nga 8 ziwere saawa 10 agambe nnyinyuse kyokka na wali we bagenda waba ofunye chance ne bamukebera uri wagenda okufuna eddagala kadirisa bagenda dimuwandiikira bamugambe lino tetulina nnyo tetulina tulina okuwata mu wuuyo bwe tugenda okuwaako ba aspirin gino genda oligule oba nfuna naye nga ddwaliro lya gavumenti ne bamugamba genda oligule ku kliniki n'agenda ku kliniki aligule olunaku bira akasimu mutabani sindika sente z'eddagala oluusi waba takwasizza ng'oli bizo oli mu kukola oluzannyo kabata genda kufa wanji olwaleero mwagala mmwe tuwagambe nti gavumenti olwaleero etugamba yakaspendinga 400 billion Ugandan shillings money ku ddwaliro lya Lubowa International Specialized Hospital eritannavana ku musingi yadde 5 munyonyo conference center tetuteyadde n'emyaka 2 nga bagizimbye bagimaliriza no 5 yagala tukugambe nti ababulankanye ssente y'omuyi w'omusolo ne kkooti n'ebasanga nti balina emisango olwaleero bejjeerezebwa abamu abasibiddwako ne basonyiyibwa gye n'omuseveni ne balya butaala 5 yagala tukugambe nti eriyo abaana mu byalo abakyasomera ku biyinja ng'abaana basomera wansi naye nga sente ne sente eyita egenda mu ministry ya education and sports 5 mwebaniga mmwe man mwagala tubagambe no bane bino ebintu ebirabibwako mwagala tubibannyonnyole tutya mwagala tubalage tubagambe nti banewana Uganda olwo kampani ziri mu kufera abaana ne zibabba ne ziggalawo ne zigenda nga tezikwatiddwako yadde ate ne zikomawo ne zeribulandinga ne zikomawo mannya malala era ne ziddamu ne zibba singa zi capital ticket tulina wano ebikampani bi super life simanyi global simanyi alliance ni global buli kampani z'abafere ziri wano ze operatinga mu Uganda ogendo gino nezangiriko munene mabega zibye banna Uganda nakyo mwagala tukibagambe nti bannaye eggwanga teriterenkedde si tebenkevu baganda baffe olwaliro mwagala tubagambe nti treasurer wa NRM amaka ge bagayingiridde ne babbayo 3 billion Ugandan shillings olwaliro ne tubagamba mwagala tubagambe nti Uganda Airlines bagifeze almost bilioni 5 nguzi yateka kwa account ya Civil Aviation ya Congo ni kino kitongole ki ekiteka sente ne sente efanana ko bwetyo ku account je kitasose ku verifying account ya Civil Aviation ya Congo people bana ye mutu agaza ki you know kiki kye mwagala ekisinga kwewunyisa nti ate abafunamu abali ake bote bakuba wololo ne mwe bawa bu peanuts obutono mwe batemera ko obutono tuno mwe mutu kubira enduru wano mwe mutu fukide ekizibu you know watu vayo ne togera ko ne tubibagamba bino olwaliro KCCA ejane kwata omutembeyi kukuba omutembeyi nga capital gwalina wa mitwalo 10 ne bamutwala ku court ne tulirawe ya state hall ne bamusindika ekitalya ni bamugambo basichi sasula milioni 7 ninga capital gwaba daina wa mitwala 2 oba mitwala 10 ni bamugamba sasula milioni 7 tukote obasichi ogenda kwebakayo no
Olwaleero mwe mwagala tubagaze kiki kye tuliko nga bizinensi z'abantu zookebwa olw'okuba baagala kusendawo babagobewo. Olwaleero kesisi enekola ekikwekweto kiro n'emenya bizinensi z'abantu emidala gya chapati emidala gy'ennyaanya. Olwaleero amayumba g'abantu ne gamenyebwa nga tebaba kompaseetinze yadde. Olwaleero ne tuba n'abagenyi wano ne bakola buli kimu kyonna ne bakulaga nti basobola okuddaabirizaako eggwanga. Nye ne bakeera ku matya nti omukolo guwedde ne batandika okuggyayo bu dustbin oyo bwe batadde ku makubo nga babutaddeko buliko n'akaveera kikulaga nti buno omukolo oluggwa tubuggyawo buddayo gye buli. You know, bantu mwe munaye tetugenda kukikola. Gwewe nasuubira nti ogenda kujogeza kudongowaza bannayuganda tugenda kwambalagana zaato onanvuga onanvuma kyo onanvuma bumpi obumpi tebunnuma ndi mumpi onanvuma mutwe munene omutwe munene tegunnuma ngumanyi gwange onanvuma malevu amalevu tegannuma ngamanyi gange kyovola bosobola okundescribinga nti oyo omutwe munene omumpi owekirevu kyekinfuula ow'enjawulo kugwe kati otulowooza nti ogenda kunvuma kigenda kundya.